Jendi bro. Yeah man. Byebyo. Mwebale kusiima. Yeah man. Nze nga nta singo bannaye nkyali mu singo akayimba akapya mukayina I do. Simanyi bannange mwagala mbawe buli lunaku. Naye nga munsazeeko nnyo. Lwaki munjagala nnyo? Wakola ne Martha. Yeah man. Bifaananyi byatambula abantu ne bagamba nti anko Baza kakati kirabika oba ine enkolagana empya ne Martha mukisa. Of course tulina enkolagana naye simanyi ng'ogamba enkolagana kikyotegeeza gwe sikolagana naawe. Ntino ki? Akayimba engeri gye twakalabamu n'ebifaananyi kabanyumira. Ebifaananyi ebyatambulanga nga mwekoze ebintu ne tugamba Baza kati takyanoonya. Nga twekoze ebintu bitya? Kati bwe tukola akayimba tusobola okukola akayimba akanyuma ne tuteekwata. Tuba tulina okwekwata. Kubanga ndi musajja ne Martha mukazi. Yamma. Of course nawandika akayimba. Martha n'akatuulamu. Yamma. Ani ono? Oli naye eri. Ono mukazi. Ye mukyala wo? Ye mukyala wo? Zino essaawa ez'ekiro osobola obuuza omuntu nti ono mukyala waffe oba ki? Ndina omukyala, ndina omukazi. Omukyala yenna bannaye. Abakyala bonna babawa ekitiibwa. Obeera n'omukyala yenna essaawa eyo gw'oba naye aba mukyala. Obadde aba mukyala. So ndina omukyalayo. Kati mu bufunze Baza takyanoonya. Eki? Tokyanoonya. Nkugambye nti ndina omukyala ne nkugamba ntya? Abakyala nga bangi nnyo. Baza aba akola ki ekiro kino n'omwana w'abaana? Of course tuli mu ndongo mbeeramu abakyala ate era abasajja abamu ekibaleeta mu ndongo okusangamu bakyala. Sinywa mwenge. Ekindeeta mu ndongo kulaba ku bakyala batunuulira n'enzirayo waka ne nebaka. Nenoonya ebyo bayimbako. Tonywa mwenge? Abantu n'abasinga baali bamanyi nti Baza mu drugs kabaka. Nze sinywa bitamiiza. Endongo n'abakyala bye bintamiiza kasita mpulira endongo nga ntamiira we ndaba ku bakyala abalungi nga ntamiira nga nfuna ebyo bayimbako kuba nze nnyimba ku bakyala. Yensonga lwaki olina omwana gye mikwano gyange gisinga bakyala kubanga be bafaani bange abasinga era. Yensonga lwaki olina omwana owa brown anyirira mwaki ekiro kati kabiiki. Mama lwaki tatubuuzaako mami how are you? She's fine. Tubuuzeeko mukwano. She's okay. Omuyisitaani. Bamuyita mukyalo wa brown. Erinnya lye? Just mukyalo wa brown nga omulaba. Naye ng'afaana n'omukyala gwe mmanyi. Ni gomanyi. Vanessa. Tomumanyi. Tabanga yono Vanessa. Oba yaani just mukyala ali wano ndi naye twaze out just. Bwana. Ono si Vana. Uli otya Vanessa? Tubuuzeeko naawe Vanessa. Vanessa, tubuuzeeko. Ese ekigambo kyembebere. Omanye zino essaawa z'ekiro bwe ntambula naye nze mwogerera. Ali bulungi. She's fine. Baby, you're good. She's good. Ali bulungi. Baza. Omukyala ono twawasemba okumulaba. Ngaliwo omugagga lwasa. Ate kati gw'otambula naye ku dini. Nanti mwasemba omulaba kati nze ntambudde naye. Tuzze kutambula osanze tuli ku mbaga. Vanessa, soko tubuuzeeko mukwano oli otya? Ali bulungi. Yeeyagala. Waliwo ebyasemba okutambula nga biraga nti omukyala ono Vanessa tiyayisa bulungi omukulu amanyikiddwa nga Lwasa. Akasente ke yakatuwala. Abasajja era tulinawo abakazi ssente. Abakyala baagala balabirira tulina obbawa ssente balabike bulungi bwe tulaba nga alabika bulungi. Kubanga bagamba nti bamuwa entitimbi z'essente ssebo zisukka mu miliyoni 2-3. Oba olaba bw'afaanana oba olina muwa ssente entono.
era olinamuwa ssente nnyingi. Gw'omuwaki kubanga Lwasa bwe yakwata miliyoni 3 n'omusobyo akole ebikolwa nga omanyi nti omukolo bategese omukolo ku kyala, omukyala yayita mu buyisi. Kyogamba nze sirina ssente, sirinamu ku ssente. Olina ssente zisobola okulabirira omwana ono nga Lwasa zamulemerera? Omulabirira otya? Nze sinyirira. Nze sinyirira. Ssente kikyotegeeza ssente. Nyina ssente. Ali bamuwa n'emmotoka. Nange nyina emmotoka. Naye ng'ono omukyala golaba muleke mukwano gwange nnyo era tutambula ffenna. Mu bufunze bwe yava owa Lwasa bw'ati yatuukira wa Baza. Ono nga namulaba dda okusinga abo bonna b'olowooza. Namulaba dda mukwano gwange wadda kubanga ebitugatta bingi nnyo. Tuli bannamasaka, tuli bakozi ba ssente. Omanyi twagala nnyo ssente ffe bannamasaka. Ewali ssente we tubeera. Kyogamba nti no wasalawo oli emu Namasaka munno olukwe bw'otyo okwate ne mu nvaazi. Kuki gwe byogera sibitegeera. Sebo Vanessa yali mukyala wa Lwasa era namukolera ebintu bingi nnyo n'akasente n'akamuwa. Namugamba atereze ewaka, omwana yamulagirira waka walala nnyo. Okakana ng'essente azikubye. Ebyo sibimanyi naye nga byebyo. Just onsanze naye twatambuddemu twazeewuliriza ku disco. Kiki kyewesiza okuba nti omukyala engeri gye yayisaamu Lwasa? Omuyisaamu ati nabagambye nze ono nabasooka omulaba bonna abo. Kiki osinga okumanya ku Vanessa abasinga abasajja kye batamumanyi? Muntu mulungi, talina buzibu na muntu yenna. Oli kyali waziza bafana? Kigambibwa nti era ono ayina toto waziza bafana. Guba musango. Si musango. Naye atubuuzeeko Vanessa oli otya? Era mube kuyingidde. Yaganye okwogera, tasobola kwogera nga wendi. Lwaki? Asobola okwogera asobola okukola ensobi. She's my best friend, she's my personal advisor. Nange ndi advisor we kati saawa eno simukkiriza kwogera. Obudde buzibi ayinza okwogera ebitakwatagana. Kale Jesse ne bagamba nti no banange how are you doing? Bagambe how are you doing? Bagambe how are you doing? Ali bulungi, how are you doing? Vanessa oli otya? Ndi otya? Obulamu? Bulungi. Webali? Kimala. Okuleka ekiro kino n'omukulu Baza Mabaala. Sawa 9. Nange ndi mukulu munne. Nange ndi mukulu munne. Kolaga nki gy'olina ne Baza? Mukwano gwange. Just. Nga muli mu bbaala ekiro sawa 9 nga muwe ku kiro okwekwatanga kuyita ne baby. Kati baby kitegeeza ki? Baby kitegeeza ki? Sebo baby obudde ku ddaala ly'okuba nti kyaliwo. Ono mukwano gwange nnyo nnyo, manyi tekitegeeza obanga omuntu mukwano gwo nnyo. Tusobola okweyita byonna bye twagala. Vanessa, nina ebibuuzo mbadde njagala okubuuza mukwano. Okitalifainga ku nsonga eno. Omukulu Lwasa yavaayo n'agamba nti wamubba ssente ze. I'm not ready. I'm not. Serious. Nsasira bambi serious. Kiki bwafuna ne Lwasa? Serious kuddamu. Mubuulireko obubuuzi. Omusajja yakuswaza erinnya n'agamba omwana olinga omwana. Anti yanswaza mu batamanyi. Abamanyi saaswala. Kuba yagamba nti wamulagirira n'ewaka ng'ate wamulagirira ewaka si we watuufu. N'akuwa ne ssente otereze amaka ewaka bajje bakyale n'obba ssente ze. Miliyoni 30 n'obusobo. Omusajja byayogera bituufu si bituufu? Si bituufu. Ono mukwano gwange buli kimu akimanyi. Ono mukwano gwange buli kimu akimanyi. Atubuulireko ffe twagala biva mu kamwako ne wagamba nti omusajja alimba. Kyagenda n'eki. Alimba. Omusajja Alimba. lwaki owolereza nnyo? Anti ono si mubbi. Nze amumanyi. Just muntu mulungi, talina buzibu. Wamma toli mubbi nga Lwasa bw'agamba. Nze nange mbeeramu ne ku ssente nga mukwano gwe, naye ebbanga lye tumaze nga tanzibangako. Omaze naye ebbanga? Nze namulaba dda. Ekitegeeza nayo yabeerera Mwena nga temunnammanya. Ekitegeeza nayo yabeerera Nga temunnammanya, twali tumanyiganye, ffe twali twemanyi. Yajja dda tazze buzi wabula yajja. Tazze wabula yajja. Totiddemu nti omukyalo ono nawe ajja kukozesa nga wakozesa Kukozesa ki?
okundyamu ki ono mukwano gwange naye kati kyogamba mbu wakulyamu kati ate nze we mulyamu tetuli redde kweryamu ono mukwano gwange nnyo toli wanvuya nnyo bintu bino kyekyo akooye bwalinayo obuyinza okuwana baza okusinziira ku basajja abalala si ku basajja abalala bulanga mukwano gwange si ku basajja abulanga mukwano gwange ayimba bulungi Lwasa wali omuntu si byaleero ebyo ate ziza bafana kale omaze era si byaleero twogere ku biriwo wama bagambe ndi mukwano gwo nnyo sirina buzibu nawe tolina twogere ku biriwo tetwekuba bupeeke nga tuli wano eno kubanga ab'omukwa era yansanga nnena nakuwa ne ssente era nazo yansanga nnena kuba yateeka omusajja ayita kumatiza mu bintu byawali olongojjo kokwe komumpe Vanessa sebo n'ogenda oyitayita bwotyo mu bayimbi ese n'ogenda gikungula otya mwana wa mama ne John Black naye ali ku list eyaki ey'abasajja Vanessa beyakaaga nze mukwano gwe mmanyi mujja kumbuuza nga tuli ffe kambabuulire mujja buuza nze kuba nze twesanga nnyo buli we twesanga wano tubeera ku kamera naye we munaatusanga wano nja babuulira byonna This is my best friend, my personal advisor. Ndi advisor we ndi mukwano gwe nnyo twewabula. Vanessa, bugambo ki bw'oyinza okuwa Baza? Asigale n'omutima omulungi, akole music omulungi, abantu bamwagale kyekyo. Taveeyo ng'akaaba mu kamera nti atenayo wamubye. Kale mbikoye.